baganda bange mwenna ne banyinaze mbalamusiza nnyo amannya ndi Kasozi Mukasa Katege Mutagayika Nalwasa Bitokote. Kino kyekitundu ekyokubiri. Mulundi guli naleka nnyinyonnyodde ebintu gye byava emabega yonna nga tumaze okulumbibwa abantu b'eggwanga lya Bungereza. Kati ku mulundi guno njagala okwogera ku ndagaano ey'olukumi olwenda. Endagaano eno ey'olukumi olwenda teri omuntu yenna ali agyogeddeko. Buli muntu yenna abasinga obungi babuzaabuza, abalala tebalina kye banyonyola kuba kati waliwo ebintu bingi nnyo ebyebuuzibwa. Endagaano eno ey'olukumi olwenda yakolebwa baani? Yakolebwa abantu munaana. Ng'abantu abo munaana oba weebuuzizza be baali baani? Be bamu era emabega abaali bakolagana n'eggwanga eryatulumba erya Bungereza. Kati nga mu ndagaano eno mwennyini mulimu ebintu bingi nnyo ebitakola makulu kubanga tewaliwo ayinza kunnyonnyola ani yayita Abangereza okujja okutwata eggwanga lyaffe odizingako oba okuba nti bali kuuma kuba eggwanga lya Buganda lyali kkulu, lyali libaddewo emyaka mingi nga tirina mutawaana. Ekirala, Mwanga Basamulekere yali Kabaka wa Buganda yakwatibwa n'atwalibwa eggwanga lya Bungereza ne lituwamba. Ate mu kaseera ke kamu Mwanga nga musibe, Abangereza baakomawo ne bakwatagana ne ba Apollo Kaggwa. Apollo Kaggwa yali Katikkiro. Katikkiro oyo okukwasibwa Ddamula, gwe muggo ogulamula Buganda ku bwa Katikkiro, agukwasibwa Kabaka. Era Kabaka Mwanga yagumukwasa mu mwaka gwa 1809 okubeera Katikkiro wa Buganda. Kati ate Mwanga okubeera nti akwatibwa n'atwalibwa n'aggalirwa, ate gwe omuntu Katikkiro eyakwasibwa Ddamula Mwanga, Mwanga ng'asibiddwa, ate n'ogamba nti ogenda kukola endagaano. Endagaano eyo gy'okoze nga teriiko bakulu baabika, teriiko bataka, teriiko lukiiko lwa Buganda lwonna nga bwe lwali lutudde, wabula muli abantu munaana mwe ne mwesalirawo ne mukola endagaano. Ate endagaano eri ku kintu ekikulu ennyo kye bayita ettaka. Ettaka lya Buganda lirina emizizo gyalyo. Ettaka lya Buganda lya bika bya Baganda. Kabaka wa Buganda talina buyinza ku ttaka lya bika bya Buganda era taligaba. Ettaka lya Buganda terigabwa. Ettaka lya Buganda teryazikwa. Ettaka lya Buganda terigulwa. Ettaka lya Buganda lya bika bya Baganda ebibika asatu mu omukaaga. Kati omusajja Apollo Kaggwa eyaliwo ku bakabaka baali bana, waliwo Mukaabya, waliwo Kalema, waliwo Kiweewa ne Mwanga, bonna yaliwo, yali abimanyi byonna ebyali bikwata ku ttaka. Kati ekyebuuzibwa nti yatandika atya okukola endagaano ekwatagana n'ebyettaka ng'ate agikola n'abantu abaali bamaze okusiba Mukama we? Kaakati ebyo byebibuuzo bye nandyagadde buli muntu yenna yeebuuze. Ate era bye nandyagadde abavubuka abato mutandike okutegeera era mumanye ettaka lyaffe lya Buganda lya bika bya Baganda. Ettaka lya Buganda lya buli Muganda yenna alina ekika. Eri ettaka eryo bajjajjaffe lyabalwanyanga. Lyabalwanyanga lwaki? Kubanga buli muntu yalina omugabo gwe ku ttaka eryo erya Buganda. Kaakati myaka giweze 1919 kuba mukyanga tuwambibwa mwaka gwali gwa 1899. Kati myaka 1919 egyakayitawo tuvevenga tuvuya olw'okuba abantu abaali mu bukulembeze bwa Buganda ne kati abakyeyita abakulembeze ba Buganda batuvuyisa. Kati endagaano eno biki ebyagirimu bye bino? Endagaano eno ye ya Uganda ey'olukumi mu olwenda yakolebwa ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokusatu omwaka gwa 1919 ng'egamba bweti, ffe abataddeko emikono ku kujulira kw'endagaano eno Oweekitiibwa Henry Hamilton Johnson KCB, omubaka wa Nnaabakyala wa Bungereza ow'enjawulo, omuduumizi w'amagye n'omukulu w'amatwale ga Bungereza mu Uganda n'amatwale gonna agali mu bwegassi ku lw'Oweekitiibwa Nnaabakyala wa Bungereza ne Ireland, omukulu wa Buyindi
kuruda luli fena wamu kiriziganyiza n'obuwayiro obukwanaganyiziddwa ku bufuzi n'obukulembeze bw'obwakabaka bwa Uganda. Ekisooka, ensalo z'obwakabaka bwa Uganda zirambikiddwa bwe ziti okutandikira ku kkono w'entabiro y'omugga Kiyira ne Nalubaale ku ludda lw'ebiyiriro bya Lipon Falls. Olwo ensalo zinaagoberera ku kkono w'entabiro ya Nalubaale ne Kiyira mu nnyanja Kyoga. Okuva awo zineeyongera mu masekkati g'ennyanja Kyoga era zigoberere entabiro y'ennyanja Nalubaale ne Kyoga okutuukira ddala ku mugga Kafu mu maaso g'ekibuga Buluuli. Okuva awo ensalo zijja goberegana ku ddyo w'omugga Kafu, awo zambukire ddala paka ku ntabiro y'omugga Kafu emabega. Okuva awo ensalo zijja kugenda butereevu paka ku mugga Nkuusi, olwo zigoberere omugga Nkuusi, awo zigoberere butereevu awayingirirwa ku mugga Nkuusi mu Albert Nyanza. Olwo ensalo zinaagendera ddala ku nkingizi za Albert Nyanza okutuukira ddala ku mumwa w'omugga Kizizi. Okuva awo zirigenda waggulu ku ludda olwa ddyo lw'omugga okumpi n'ensibuko yaagwo okulira n'ensibuko y'omugga Kizizi okumpi n'ekyalo Kiyoola. Ensalo ezo zijja kusalibwawo omukiise wa Nnaabakyala wa Bungereza kiseera eky'okupunta Uganda yonna. Olwo ensalo zinaagoberera obukiikaddyo bw'amaserengeta okutuukira ddala ku mugga Nabutaali ku kkono we gwegattira n'omugga Katonga. Ensalo zijja kwambukira ddala ku ddyo w'omugga Katonga, awo zigendere ddala mpaka mu maaso g'entabiro ya Kyungaga. Okuva awo zisale mu mugga Katonga. Ensalo zinaagendera ddala okuyita ku ludda lw'omugga Kyungaga okwambuka ku nsibuko yaagwo. Okuva ku nsibuko ensalo zijja kugendera ddala paka ku bukiikaddyo bw'omugga Kyoloba okuyingira mu nnyanja Kakira. Olwo zijja kweyongera mu masekkati g'omugga Kakira okweyongerera ddala ku mugga Bukoba we gwawukalira n'ennyanja. Zijja kutambula ku bukiikaddyo okutuuka ku Anglo-German Frontier. Olwo ensalo zijja kugoberera Anglo-German Frontier okutuukira ddala ku Victoria Nyanza, awo zinaagendera ddala paka mu mazzi ga Victoria Nyanza. Mu mpisa ezeetabwa mu bwakabaka bwa Uganda zigamba nti sese olubalama luno luli mu Kkooki ne Mazinga, ziyingira mu Napoleon Gulf okutuukira ddala ebugungu ku biyiriro by'omugga Lipon mu ntabiro y'ennyanja Nalubaale n'omugga Kiyira. Okwewala obutakkaanya bwonna obuyinza okugwawo, tusazeewo ku nsalo za Uganda tugatteko ebizinga byonna ebyesigamye mu mambuka n'obukiikakkono obwa Victoria Nyanza okugattako ebyo byogeddwako. Ekyokubiri, Kabaka n'abaami ba Uganda tukkiriziganyizza okulangirira ku lwa Nnaabakyala wa Bungereza okwemulugunya kwonna okwekuusa ku biwuliddwa ku lw'okugatta amasaza agali mu matwale ga Uganda. Ekyokusatu, obwakabaka bwa Uganda mu bukulembeze bwa Uganda ng'ettwale lijja kubeeranga ku amasaza okwenkanankana n'amasaza amalala agaawuddwamu abafuzi b'amatwale. Ekyokuna, emisolo gyonna egy'obwakabaka bwa Uganda ginaakuŋŋaanyizibwanga akakiiko akafuzi ak'obwakabaka bwa Uganda era gijja kugattibwa mu misolo gyonna egy'ettwale lya Uganda nga bwe kiri mu masaza agali mu ttwale lino. Namba 5, amateeka agateekeddwawo ku lw'obufuzi bwonna obw'ettwale lya Uganda agateekebwawo gavumenti ya Nnaabakyala wa Bungereza gajja kukola mu bwenkanya mu bwakabaka bwa Uganda okujjako nga waliwo obutakkaanya ku bukwakkulizo obuli mu ndagaano eno. Nga singa obukwakkulizo obuli mu ndagaano eno bukontana n'obwakabaka bwa Uganda. Namba 6, okujjako nga Kabaka abaami be n'abantu ba Uganda nga bakakasizza amateeka n'ebiragiro ebiteekeddwawo gavumenti ya Nnaabakyala era nga bajja kukolera wamu ne gavumenti eno eya Nnaabakyala mu nzirukanya n'obukulembeze bw'obwakabaka bwa Uganda, gavumenti ya Nnaabakyala ekkiriziganyizza okukakasa Kabaka wa Uganda ng'omukulembeze w'ettwale lya Uganda wansi w'obukuumi bwa gavumenti ya Nnaabakyala n'obukulembeze bwe bwonna. Olwo Kabaka
anasiga zekitibwa kye nga kabaka wa Uganda singa kabaka akiswa mukono oba ekitegeezo okufa amuddira mu bigere alondebwa n'obululu obusinga obungi mu lukiiko oba akakiiko akawaggulu alondebwa okuba kabaka ateekwa okuba ng'ava mu lulyo olulangira olw'abakabaka ba Uganda ekyo kitegeeza abo abava mu lunyiriri lwa kabaka Muteesa olubereberye erinnya ly'omuntu erirondeddwa akakiiko liteekeddwa okusooka okuweerezebwa eri gavumenti ya Nnaabakyala okukakasibwa era teri muntu anaakakasibwa nga kabaka okuggyako oyo akakasiddwa gavumenti ya Nnaabakyala akakiiko kakola amateeka okuva mu kkooti y'obwakabaka bwa Uganda naye akakiiko kano tekajja kusukkuluma ku muntu yenna ali mu bwakabaka bwa Uganda ekkooti y'obwakabaka tekkirizibwa kusalira musango muntu yenna azizza omusango omunene era tewaabengawo musango gwa kufa ogunaasalibwa wadde kabaka oba ekkooti ze nga tewali kusalawo kwa mukiise wa Nnaabakyala mu Uganda wanaabangawo okujulira okuva mu kkooti y'abantu eri ekkooti enkulu eyateekebwawo Nnaabakyala mu gavumenti ya Uganda mu musango gwonna ogwekuusa ku kusibwa emyaka egisoba mu etaano oba okuweesebwa engassi eya ddoola 10 bwe wanaabangawo omusango gwonna ogusaliddwa ekkooti za kabaka naye ne gulabikanga si gwa buntu olwo omubaka wa Nnaabakyala anaabanga wa ddembe okumukkaanyaako ne kabaka olwo omubaka anaasabanga kabaka guddemu guwulirwe kabaka wa Uganda anaaweebwanga ensako y'ensimbi anaaweebwanga omusaala gw'ensimbi ezitakka wansi wa ddoola 5 buli mwaka okuva mu gavumenti ya Nnaabakyala eziva mu misolo egisoloozebwa mu ttwale lya Uganda buli mwaka omulangira bw'anaalyanga obwakabaka naye nga muto ensimbi ezoogeddwako waggulu zinaasasulwanga omukuza we okulabirira ensaasaanya y'ennyumba ye buli mwaka era mu kiseera ekyo wanaalondebwawo abakuza 3 era nabo buli mwaka banaasasulwanga emisaala omusaala gwa ddoola 4 olw'omulangira alisakakasibwanga kabaka ng'awezezza emyaka 18 awo emizinga 9 giri kubibwa kukusa ekitiibwa ku mikolo gye egy'obuwangwa namba 7 Nnamasole nga imaama wa kabaka aliko anaasasulwanga obulamu bwe bwonna omusaala gwa ddoola 5 buli mwaka ensaka eno teweebwenga bamaama b'abakabaka balala namba 8 emisango gyonna emitono oba eminene egy'ekikula kyonna egizibwa bannansi oba abatali bannansi mu ttwale lya Uganda gyonna ginaasalibwanga mu kkooti z'abazungu mwokka namba 9 ku lw'obukulembeze obulungi eri abantu Uganda yakwawulwamu amasaza gano wammanga Kyaggwe, Bugerere, Bulemeezi, Uluuli, Bugangazzi, Buyaga, Buweekula, Ssingo, Busujju, Gomba, Butambala, Kyaddondo, Busiro, Mawokota, Buvuma, Ssese, Buddu, Kkooki, Mawogola ne Kabula. Ku buli ssaza kunaalondebwangako omwami era nga alondebwa gavumenti ya Kabaka era amannya ago ganaaweerezebwanga ew'omubaka wa Nnaabakyala kakasibwa anaakakasibwanga ku bwami anaaweebwanga omusaala gwa ddoola 2 buli mwaka okuva mu misolo egikuŋŋaanyizibwa okuva mu Uganda omwami alondeddwa anaasibwangamu obwesige gavumenti ya Nnaabakyala n'eya kabaka era anaaweebwanga obuvunaanyizibwa obw'okuteekawo eddembe mu ssaza lye ono ayina obuyinza okukola embalirira n'okukuŋŋaanya emisolo okusobola okulabirira enguudo ennene mu kitundu kye n'ebyetaago by'abantu b'omu kitundu kye era ebibuuzo byonna n'embalirira ku by'emisolo omwami wa kabaka anaabitegeezanga ababaka ba Ssaabasajja mu bo kabaka mwanaamanyira ebyetaagisa okukola enteekateeka nga zikolebwa gavumenti ya Nnaabakyala omukungu okuva mu kitongole kya poliisi anaateekebwangawo okuyamba omwami w'essaza okukuuma emirembe mbalira n'ensasula y'emisolo omwami w'essaza mangu ddala anaavunaanyizibwanga okutegeeza omubaka wa Nnaabakyala era
singa anaalemwanga okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe olwo omubaka wa nnabakyala anaabanga n'obuyinza okulagira kabaka okumugoba mu ntebe era alonde omulala mu kifo kye. Buli saza obutasukka mayiro 8 watekwa okubaawo eggombolola omwami wa Ssaabasajja gw'atuula okulamula. Namba 10. Ku lw'okuyambako kabaka mu bukulembeze mu bantu be, kabaka anakkirizibwanga okulonda bannansi 3 abakiise mu byobufuzi era nabo banaamala kukakasibwa omubaka wa nnabakyala mu Uganda. Awatali kukakasibwa okwo, okulondebwa kwonna kujja kuba kufu. Katikkiro Ssaabalamuzi n'omuwanika ne kalondoozi w'emisolo gya kabaka, abo banaasasulwanga buli mwaka $300. Emisala gyabwe ginaasasulwanga omubaka wa gavumenti ya nnabakyala okuva wabweru w'ettwale lya Uganda. Mu kiseera nga kabaka akyali muto, abakuzi 3 nga bakyakola banaafuna omusaala gwa $400 buli mwaka. Omubaka wa nnabakyala mu Uganda ekiseera kyonna anaasisinkananga kabaka w'anaayagaliranga era anaabanga n'obuyinza okuteesa ku nsonga za Uganda. Mu kyama, kabaka ne bw'anaabanga akyali muto ng'abakuza we bali, mu nsonga ezimu abakuza ba kabaka banaazimalanga n'akakiiko akafuzi aka Uganda. Katikkiro yanaafuganga akakiiko akakulu. Olukiiko lwa Uganda omumyuka wa Katikkiro anaabanga omukulembeze w'ekitongole ekiramuzi, ate omuwanika w'emisolo gya kabaka yanaakubirizanga enkiiko. Namba 11. Olukiiko olukulu n'akakiiko akalamuzi kanaalambikibwanga bwe kati, ng'ogasseeko n'abasatu abatuula ku kakiiko k'abaminisita abanaafuulibwanga ababaka abakulu ab'olukiiko. Buli mwami ow'essaza ku 20 ku abo mwe munaava abatuula ku kakiiko, era buli mwami ow'essaza anaalondanga omumyuka we anaatuula mu lukiiko ye bw'anaabanga taliiwo, era anaayongeranga n'okulonda mu linnya lye omwami ow'essaza n'omumyuka we tebakkirizibwenga kulabika mu lukiiko bombi. Nga ogasseeko kabaka anaalondanga mu buli ssaza abantu 3 abanaamukiikiriranga mu lukiiko okubeera abakiise mu lukiiko. Kabaka asobola okukyusa omuntu yenna atuula ku lukiiko, naye mu ngeri eyo kabaka ateekeddwa okutegeeza omukiise wa nnabakyala mu Uganda nga tannabakkola nkyukakyuka yonna. Omulimu gw'olukiiko gujja kubanga gwa kuteesa ku nsonga ezikwata ku kuddukanya Uganda n'okubuulira kabaka ensalawo y'abakiise abasinze obungi. Olwo kabaka anaamalanga kwebuuza ku mubaka wa nnabakyala mu Uganda, awo olukiiko lukole okusalawo ku nsonga eziteeseddwako abaami b'amasaza. Ku nsonga yonna eyeekuusa ku by'obugagga ebisusa $500 oba okusibwa okusukka wiiki emu oba okujulira kwonna kunaagendanga eri olukiiko. Ate emisango egyekuusa ku by'obugagga ebisukka emiwendo gya $10,000 oba omusango ogw'okusibwa okusukka emyaka 5 oba okusalibwa okufa, mu nsonga eyo olukiiko lunaagiweerezanga kabaka. Ate era omubaka wa nnabakyala mu Uganda yanaasalangawo ekyenkomeredde. Olukiiko terusalengawo kyonna eri omuntu oba ebyobugagga by'omuzungu oba omuntu yenna atali wa mu Uganda. Teri muntu analondebwa ku lukiiko nga si mutuuze mu Uganda. Kabaka okulonda omuntu yenna ku lukiiko taasinziirenga ku nzikiriza yonna mu ddiini. Mu nsonga eno kabaka anaakolanga okusalawo n'okukkaanya nga awabulwa omubaka wa nnabakyala wa Bungereza. Okukakasa ku nsonga eno wanaabangawo okussaamu ekitiibwa enzikiriza zonna eziri mu Uganda. Namba 12. Okusobola okubaako ekikolebwa mu nzirukanya mu ttwale lino ery'obufuzi bwa Uganda, wajja kuteekebwawo engereka y'emisolo kwegamba ensolooza y'emisolo gino ejja kuweebwanga butereevu omubaka wa nnabakyala mu Uganda. Ng'omutemu oguvudde mu ttwale lya Uganda gugenda mu kuŋŋaanyizo ly'emisolo ery'ettwale lyonna.
Emisoro ejikunganyiziddwa waggulu ginaabanga bwegiti omusolo gwonna ogw'ennyumba ensiisira oba ekifo kyonna awasulwa kyakusasulirwa rupiya 3 buli mwaka. Kye kisooka. Ekyokubiri, omusolo ogw'emmundu gwakusasulibwa rupiya 3 buli mwaka. Obwakabaka bwa Uganda nabwo bunaakolanga kye kimu n'obukwakulizo obw'okubumba n'ebirala ebinaaba bikakasiddwa n'abakyala okukola mu ttwaliro lyonna erya Uganda eginaalambululwa mu misolo egy'ebweru. Wabula si egyo egikunganyizibwa mu Uganda. Okuggyako emisolo gy'ensiisira gijja kusasulibwa ne bwe wataabeewo ndagaano ne Kabaka. Ku nsonga eno kinaasinziiranga ku babaka abasinga obungi kye basalawo mu lukiiko. Enteekateeka tejja kukosa kubikwata ku kibuga nga ebisale eby'amazzi, eby'amazzi, masannyalaze, empooza mu butale n'ebirala ebikwata ku bibuga ebinene n'obutono. Era tejja kuyingirira bintu bya bwannannyini n'ebikwata ku magye oba eby'okulimisa enguudo ennene ezitwala abantu gye babeera. Omusolo gw'obusiisira gujja kugibwa ku buli kizimbe abantu gye babeera. Gujja kukunganyizibwa obutasukka nsiisira 4, naye ensiisira ezeeyawudde oba eziri awamu nga za musajja omu ne mukazi we oba n'abakyala be zijja kubalibwa nga ensiisira emu. Olwo ebizimbe ebirala tebijjanga kusasula musolo. Ebizimbe byakaseera okugeza ng'ebyo ebizimbibwa mu nnimiro olw'okuzirabirira oba ennyumba ez'okuwummulirwamu abatambuze wabbali w'amakubo oba ebizimbe ebikozesebwa nga amasiro, amakanisa, emizikiti, eby'amasomero oba ebyo ebitasulwamu oba okubeerwamu. Ng'ogasseeko olubiri lwa Kabaka ng'amayumba agalimu tegasukka 50 n'amaka ga Namasole nga tegasussa mayumba 20 n'amaka g'abaminisita 3 na bonna abaami b'amasaza nga tebasussa mayumba 10. Naye okugereka emisolo gy'amayumba kulisinziira ku muwendo ennyumba gy'erina. Okusalawo ku nsonga eyo kunaavanga eri omukunganya w'emisolo mu buli ssaza lya Uganda era okusalawo kwe kunaabanga kwa nkomerero. Omukunganya w'emisolo mu Uganda ajja kulagiranga abaami b'amasaza obutasasuza musolo muntu yenna ali mu mbeera embi yonna nga teyeewalika. Ensonga ezo azitegeeza omubaka wa Nnaabakyala mu ttwale lya Uganda. Omubaka wa gavumenti ya Nnaabakyala mu ttwale lya Uganda mu kiseera ky'ebbula lya ssente z'ebinusu, omusolo gw'ennyumba oba ogw'emmundu gujja kusasulibwa nga birime oba okukozesebwa okwenkana ensasula nga omukiise bw'aba akirambise. Mu ngeri eyo omusolo okuva ku mmundu gujja kugerekebwa eri nannyiniyo oba agikozesa. Ng'ogasse ku basitoola, laifo oba ekyokulwanyisa kyonna ekikozesa obuwunga bw'amasasi oba dynamite. Obwannannyini bwonna obw'ebyokulwanyisa ne kanoni eri munnansi tebikkirizibwenga. Omutuuze yenna nga asasula omusolo ogw'emmundu akikkirizibwa ogikozesa n'okubeera n'obwannannyini ku mmundu ye obutasukka 5. Buli luvannyuma lwa 5 oba okusukkawo egikkirizibwa okubeera n'emmundu anaasasulanga omusolo omulala. Okusonyiyibwanga omusolo gw'emmundu kujja kusinziira ku nsonga zino wammanga. Kabaka anaaweebwanga emmundu 50 nga taggibwako musolo z'aneekuumisanga mu lubiri lwe. N'abakyala mu ngeri y'emu anaaweebwanga emmundu 10 nga naye taggibwako musolo buli mwaka. Z'anaawanga 10 buli minisita ku baminisita 3 Katikkiro, Ssaabalamuzi, omuwanika w'ensawo y'ensimbi ya Uganda nabo bajja kuweebwanga emmundu 20 buli mwaka nga tebaggibwako musolo. Ezinaweebwanga 10 baabwe 20. Abaami b'amasaza nabo mu ngeri y'emu buli mwaka banaaweebwanga emmundu 10 nga tezisasula musolo. Abakiise b'akakiiko n'akakiiko k'abatuuze
ngojeko abami ba masaza buli mwaka bakuwebwa emundu satu nga tebasasula musoro n'abataka mu buli saza abalina amataka agasuka yika ebitaano nabo bakuwebwa emundu emu buli mwaka nga tebasasula musoro namba 13 tewali mundagaano eno kigaana oba okujjako kabaka obuvunaanyizibwa bwe mu Uganda okulondayo mu bantu be abeetaba mu magye okukuuma eddembe mu nsi naye mu kino kabaka anaalondanga mu bantu be amagye nga aweebwa amagezi omubaka wa Nabakyala mutwale lino mu biseera eby'emirembe amagye agategekeddwa obufuzi bwa Uganda bajja kuvunaanyizibwa ku byokwerinda naye omubaka wa Nabakyala bw'abanga ayagadde amagye gongere okutendekebwa anaategeezanga kabaka naye anaafumanga okulaba nga gatuukanye n'omutindo mu ngeri eyo ebyokulwanyisa n'ebikozesebwa by'amagye bijja kuba mu buvunaanyizibwa bw'obufuzi bw'amatwale obwa Nabakyala wa Bungereza enguudo zonna ennene ezeetooloola obwakabaka bwa Uganda n'enguudo zonna obudde bwonna ezinaalambikibwa akakiiko k'abatuuze eri omubaka wa Nabakyala zijja kukuumibwanga mu mbeera ennungi eri omwami ow'essaza oyo oluguudo gye luyita omwami w'essaza anaabanga n'obuvunaanyizibwa bw'okuyita buli mukiise w'ekibuga oba ekyalo okukuŋŋaanya abakozi okugeza omuntu omu mu buli nsiisira oba ennyumba ssatu okuyambako mu kuddaabiriza enguudo zino mu ngeri eno tewali akkirizibwa kukola kususa mwezi mu buli mwaka abazungu n'abagwira bonna nga amataka gaabwe gakoona ku nguudo ennene bajja kubalirirwa okusinziira ku kye bayina okukola olwo bakozesebwe oba basasule omutemwa mu nsimbi enkalu eri omulimu guno mu ngeri y'emu obukulembeze bwa Uganda bujja kutoola mu nsawo yaabwo mu nsonga y'okuzimba enguudo empya oba okuddaabiriza kyonna ekyenjawulo namba 15 ettaka ly'ebika by'Abaganda erya mayiro 1,600 ligabanyiziddwa bwe liti ebibira bigabanye mayiro 15 Nabakyala wa Bungereza agabanye mayiro 9 kabaka wa Uganda agabanye mayiro 35 Namasole agabanye mayiro 16 Namasole omulala agabanye naye mayiro 10 Omulangira Josefu Agustino Ramazani ne Yusufu Suna bagabanye mayiro 32 Abambejja banyina n'abenganda za kabaka bagabanye mayiro 9 Abaami b'amasaza 20 bagabanye mayiro 32 Abakiise abali wansi w'abaami b'amasaza nabo bagabanye mayiro 16 Apollo Kaggwa Stanislas Mugwanya Zakaria Kizito Kisingiri bagabanye mayiro 96 Abakiise abali wansi w'abaminisita nabo bagabanye mayiro 48 Omwami wa Kabaka Muhammad Mbogo ajja kwefunira n'abagoberezi be mayiro 24 Omwami we Kkooki Kaamuswaga wakufuna mayiro 2 Abaami 10 n'abataka bakufuna ebibangiriza bye balimu byennyini mayiro 8 Ebibinja ebisatu eby'Abamisani be baaleeta amadiini eri Abakatuliki Abakulisitaayo bagabanye mayiro 92 Amataka agatwalibwa gavumenti ya Nabakyala okunaazimbwa ofiisi mu Kampala, Entebbe, Masaka n'ebitundu ebirala gagabanye mayiro 50 Omugatte gw'ettaka lino gwonna awamu guli mayiro 1,196 Okupunta kw'ettaka lyonna ery'obwakabaka bwa Uganda nga kuwedde bulungi bwe kibanga omugatte gw'ettaka lyonna guli wansi wa mayiro 1,196 awo akatundutundu akasigaddewo gavumenti ya Nabakyala yakukasalira amagezi sinakindi okweyongera okugaziya ku nsalo za Uganda okusukka ku mayiro 1,196 kino kyakukolwa bwe kiti
Ettaka lino lya kugabanyizibwamu ebitundu bibiri. Ekitundu ekimu kigattibwe ku ttaka lya gavumenti ya Nabakyala. Ate ekitundu ekirala kigabanyizibwemu Kabaka, baminisita abasatu, Apollo Kaggwa, Stanislas Mugwanya, Zakaria Kizito Kisingiri, n'abatuula ku kakiiko k'abatuuze n'abaami b'amasaza. Mayiro akenda akogeddwako waggulu okutudde olubiri abaami b'amasaza abakopi oba abagwira awalimirwa n'awalekebwa wonna wali mu ttwale lya Nabakyala wa Bungereza ne Ireland ne Nabakyala wa Buyindi. Kino kitegeeza emisolo gyonna eginaakuŋŋaanyizibwa okuva mu mataka gano gya kugattibwa mu misolo egyawamu egy'amatwale ga Uganda. Ebibira binaasigala mu mikono gya gavumenti, bino binaakuumwanga lubeerera awatali bwannannyini olw'okusalangamu embaawo ezinaayamba eggwanga. Ku nsonga ekwata ku mayiro 8 ezaagabanyizibwamu abataka 10, okusalawo kw'ensonga zino kyakusigala eri olukiiko ne Kabaka. Olukiiko luyina obuyinza okusalawo obwannannyini ku ttaka, obunene bwalyo, ensalo n'okufuba okulaba nga ettaka erigabanyiziddwamu abaami b'amasaza n'abataka nga terisussa mayiro 8. Abazungu n'abagwira abaazimba era nga balina obwannannyini ku by'obugagga bwabwe obumanyikiddwa obukulembeze bwa Uganda baakufuna ebyapa by'amataka gaabwe ng'omukiise wa Nabakyala bw'anaalambikanga. Amataka agaweebwa baminisita n'abaami b'amasaza byakuyisibwa mu ofiisi era byakukakasibwa bannannyini ofiisi Abangereza. Gavumenti ya Nabakyala nayo yakusigaza obuyinza okusalawo n'okukola enguudo, eggaali y'omukka, emikutu y'amazzi, amasimu n'ebirala ebikozesebwa abatuuze oba okuzimba amakuŋŋaaniro g'amagye ku buli ttaka ery'obwannannyini oba ery'olukale obutasussa mayiro 10 ez'ettaka. Zino zaakutwalibwa awatali kwebuuza na kusaasira kwonna, mpozi nga bagenda kulimibwawo bulimibwa oba okuzimbibwawo ebifo eby'omugaso. Namba 16, okutuusa nga gavumenti ya Nabakyala ng'erabye nga kigwana okukola etteeka erikwata ku ttaka, naye si kyangu mu ndagaano eno okulambika obuvunaanyizibwa bw'abannansi ba Uganda ku bibira. Naye ku lwa gavumenti ya Nabakyala obwannannyini ku bibira ebiri mu Uganda, abantu abasala embaawo ez'okuzimba oba okutya abamu enku n'ebintu ebirala ebiva mu bibira oba ettaka okutalimwa bijja kutunulwamu era enteekateeka zikolebwe okulaba nga eddembe lino teritiobolwa. Namba 17, ku nsonga ekwata ku by'obugagga bw'omu ttaka, obuyinza ku by'obugagga bw'omu ttaka ebiri mu ttaka ery'obwannannyini bijja kutwalibwanga bannannyini ttaka eryo, wabula bannannyini ttaka bajjanga kusasula omusolo gwa 10 ku buli 10 bulisasulwanga eri ab'obuyinza mu Uganda singa ebyobugagga bisimiddwa. Ate ku ttaka ery'olukale ebyobugagga bino byakubeeranga mu mikono gya gavumenti, naye bannannyini bibanja oba abasenze baakuliyirwa oba okuweebwa ettaka eddala mu ttwale erya Uganda ery'enkanankana n'awo awagenda okusimibwa ebyobugagga by'omu ttaka. Ate amataka agaalekebwawo n'okutalimwa agali mu ttwale ebyobugagga by'omu ttaka byakusigala mu mikono gya gavumenti ya Nabakyala nga ekiikiriddwa omukulembeze wa Uganda mu ngeri y'emu. Obwannannyini ku bibira ebitali bya muntu sekinnoomu nabyo byakudda mu mikono gya gavumenti ya Nabakyala. Namba 18, ku lw'okusiima kwa gavumenti ya Nabakyala olw'okuweebwa obuvunaanyizibwa ku mayiro ezisukka 1,155 ezitutteko ettaka eryalekebwawo okulimibwa oba okutalimirwa oba ebibira, wajja kubaawo okusasulwa okuva mu gavumenti ya Nabakyala okukuuma obwesigwabwe ne Kabaka omugatti gwa pawundi 5, era n'abakuza abasatu baakuweebwa pawundi 6 bonna. Ate Katikkiro
wakuwebwa pound 3 n'abakuza ababiri nabo pound 15 buli omu. 19 Gavumenti ya Nabakyala yakkaanya okusasula omwami wa Ssaabasajja Muhammadani Mbogo akasiimo ka pound 2.5 omwaka. Namba 20 Singa obwakabaka bwa Uganda bulemererwa okusasula obukulembeze bwa Uganda mu myaka 2 egisooka nga endagaano eno emaze okusibwako emikono, omuwendo gw'emisolo egiva mu batuuze nga gyenkanankana ekitundu kya Uganda kirina okusasula obanga gisinga ekitundu kya Uganda kirina okusasula eremereddwa okusasula awatali kwekwasa kwonna ekitundu ky'emisolo ekirina okusasulwa ekyogeddwako waggulu, oba singa kabaka abaami be oba bannayuganda bateekawo enkola ekontana n'ettwale lya Bungereza, gavumenti ya Nabakyala ejja kubanga tekyagoberera mateeka n'ebiragiro ebiri mu ndagaano eno. Ku ludda luli, singa omusolo gwonna ogukuŋŋaanyiziddwa mu misolo gy'obusiisira n'egy'emmundu gisukka emyaka 2 nga giweza omugatte gwa pawundi 14.5 omwaka, kabaka n'abaami b'amasaza balina okutwala okwewoleza kwabwe eri gavumenti ya Nabakyala esobole okwongerayo kabaka akabanga. Era mu ngeri eyo omusaala gw'abaminisita n'abaami ba kabaka gunasinziira ku bungi bw'emisolo eginaakuŋŋaanyizibwa okuva mu batuuze. Namba 20 mu ndagaano eno yonna ekigambo obukulembeze bwa Uganda kinaatwalibwanga gavumenti y'ettwale lya Uganda eriteekeddwawo n'okuddukanyizibwa gavumenti ya Nabakyala n'obwakabaka bwa Nabakyala, ekitegeeza komisona omukulu eyateekebwawo gavumenti ya Nabakyala okuddukanya emirimu gya Uganda. Namba 22 mu kuvuunula oba okuteeka endagaano eno mu lulimi Oluzungu kikoleddwa kubanga lwe lulimi olugatta enjuyi zombi. Endagaano eno ekoleddwa mu Luzungu n'Oluganda emmengo mu bwakabaka bwa Uganda nga ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokusatu mwaka gw'19 nga H.H. Johnson omubaka wa Nabakyala ow'enjawulo omuduumizi w'amagye era nga ye mukiise wa Nabakyala wa Bungereza ne Ireland ng'agikola ne Apollo Kaggwa Katikkiro namba emu, agikola ne Mugwanya Stanislas, agikola ne Noah Mbogo, agikola ne Zakaria Kizito Kisingiri, agikola ne Sebowa Pokino, agikola ne Yakobo Kaggo, agikola ne Paulo Mukwenda, agikola ne Kamuswaga omwami w'ekkooki. Ku lw'amaami n'abantu ababaddewo okujulira endagaano eno abataddeko emikono ye F.J. Jackson omumyuka wa Nabakyala, J. Evert Lieutenant Colonel James Francis Cunningham ne Bishop Alfred Tucker Ssaabasumba wa Uganda, Henry Hanron Vika wa Upper Nile, E. Bresson White Fathers, R. H. Walker abalala Matayo Mujasi Rutusa Sekibobo, Matayo Kayima Yokana Kitunzi, Santi Semindi Kasujju, Nderea Kimbugwe, Slem Mujasi, Cyprian Luwekula, Nova Jumba Gabunga, Ferindi Kyambalango, Saulo Lumama, Yokana Bunjo, Yusuf Katambala, Zakayo Kivate, Ezekia Namutwe, Ali Mwenda, Serwano Semuwemba, Simeon Sebata, Njovu Yusufu ne Katansege. Endagaano eno awo wekomye, kati mujja kulinda ekitundu ekyokusatu nga njagala abaana babawulidde ebintu bino nga mbiwulidde
mutandika okwebuuza kubanga singira dabavubuka abato Buganda yazimbibwa ku bantu kwefumiitiriza. Bw'oba weefumiitiriza ennyo, weetaaga weebuuze. Buganda yali ebaddewo emyaka n'emyaka nga efugibwa bulungi, enfuga yaayo ntereevu. Ate kyava ku ki okugamba nti baleese abantu okuva e Bungereza ate babeere wansi bano abavudde Bungereza ate batandike okufuga eggwanga eryali lyefuga edda nga likulaakulanye? Ate nekisinga okuba ekyakabi nti abantu bonna abali mu ndagaano eno, abantu bonna abaakwatibwako ekintu kya Buganda bonna be baagabana ettaka lya Buganda. Njagala ekintu ekyo buli muntu atandika okitegeera n'okitunuulira. Bwe tunaategeera ne tukitunuulira ne tumanya nti mu butuufu wano emitawaana gyaffe gyonna egikwata ku Buganda wegiva awo we tujja okusalira amagezi. Kati njagala kubaagaliza emirembe, mubeere bulungi, mulinde ekitundu ekyokusatu.